Alright, ku Fuse exclusive tutakugamba nti kutusinzira okuweereza information yonna ebetambula mu ggwanga Uganda mu buli kanyomero ak'obulamu ate nange munnasingo w'ensonga omuzirandiga Sunday Kinjige emanya nyongedde okweyanjulira gwe omupya eyakatwegattako kale gwe wakola kyamaanyi eyatwegattako no subscribing buterevu mu butongole n'ofuuka kitundu kuffe n'ofuuka family thakirati byonna biba bitambula mu nsi yo Uganda byonna biba bikusanga in your comfort zone kale gwe nkwebaza ate agenda bambi nompa ekisa nompa like buli lunaku nonyigamu ekigalo video zino zisobola okutambulira ddala okutwa ku muntu oyo gwe ali etaaze okutuukako ebitambula byo mu ggwanga Uganda bingi wabula ate amawulire ag'essanyu amawulire agazzaamu essuubi nyinza okugamba nti gentuuse nago enkya ya leero kakati nno omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu nyinza okugamba ndala kituufu ayongedde okwolesa embeera y'ekisajja kikulu bw'akyaddeko wali eri mu kkomera eruzira gye basibira comrade we ba political comrade we Retired Dr. Kano Kiza Besigye Kifeefe tabadde nno yekka abadde ne Secretary General w'ekibiina David Rubongo yawamu ne leader opposition mu parliament wakitibwa Jewo Ssenyonyi wamu ne mwana mulenzi King Isa kakati nno ebigezo byonna ngenda kubikulaga wabula ate ayina ebigambo byagambye General Museveni byonna bingi ngenda kubikuwa ate nga ne mu malala agakyaliwo nyinza okugamba nti essomero lya Kampala Parents litumanyire ddala nti yabagagga liswadde oba liguddemu nabe oluvannyuma lw'abasomesa okuva mu mbeera kate balyoche nga bagamba nti tebasasulwa musimbi byonna ngenda kubikulaga kyolina okukola tolina kusaasagana ate nze kantandike kankusosotolere ate nga gwe bw'osuna kakati soko ntandike ne Robert Kyagulanyi soko omumpe ng'ayina ebigambo byagamba General Museveni ne Robert Kyagulanyi onyo simanyi kyanoonya ku General Museveni soko kampe oyo si presidenti wange era ekyo kimenyewo mwami Museveni nakyemalira we Uganda yefudde naggwano agezaako okwefula nti akulembera ensi zino zonna ekyo nno kituleetedde ebizibu emirundi mingi nti ne Rwanda yali egaddeko ne booda yaffe olw'empisa za Museveni kaakati yagenze ne Kenya n'agifuula nti yagifuga Kenya ekyo nno kyongedde okuswaza Kenya naye kyongere okutulaga ffenna nti obwannakyemalira buba mu nsi emu kyangu nnyo okubona ne bugenda ne mu nsi endala era tulina okwegatta ne tubulwanyisa ffenna naye temufaayo tujja birwanyisa tugenda biwangula ne Museveni tujja mujja mwebale nnyo mwebale. Alright, His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'abasinga be bamuyita oba kale muyita omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform agambye toddamu kugamba munnamawulire abadde amubuuza nti President Museveni oba toddamu kugamba nti mwami Museveni ye presidenti wange oyo twamukazako lya nakyemalira wa Uganda ayagala n'okugezaako okusiiga obuyisa bwe obusiiwuufu mu nsi endala tunajjukira nti ne Rwanda jjuzi wano myaka egitannaba kuyita 32 yali eggaddewo booda lwa neeyisa ya mukulembeze wa ggwanga ate agamba kati alumbye ne Kenya ebyo byonna bigambo bya Robert Kyagulanyi Ssentamu omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform wabula ate bambi nga wenkugambye nti akyaddeko wa Dr. Besigye kansokera mu kwongere otegeere ebivudde mu kafubo ke babaddemu ne Dr. Besigye basebo ne banyabo tuva munda kulaba ku Dr. Kiza Besigye tumulabyeko mulamu bulungi era ali strong newankubadde era embeera gye bamuyisizaamu temulese kyekirimu naddala mu ndowooza bamukwatidde Kenya abantu abamukutte bannayuganda nga tebali mu uniform ya poliisi oba yamagye wabula nga balina emmundu bamukutte bamunyize mu motoka nakumuvuga paka Malaba kuve Malaba ne bamuleeta paka mu Uganda byonna babikoze mu bumenyi bw'amateeka tewali we bakonye mu passport ye nti avudde Kenya aze Uganda kugamba obufunze Dr. Besigye ali mu Uganda mu bumenyi bw'amateeka engeri gye bamulesemu nga bamunyize naddala okumuvuga okuva Nairobi paka Malaba yabadde temuwa kitiibwa naye ate okusingira ddala n'ebisangosango bwe bamutaddeko ebyobwewusa ogamba nti bamukutte n'emmundu Kristo Piri ali Kenya naye bannayuganda bwe bamukutte amagye oba poliisi e Kenya tennamugulako musango gwonna naye bannayuganda tebagenze ne bakola omulimu gwa Kenyan poliisi ne bakwata Dr. Besigye embu ng'alina emmundu bbiri emboozi y'emu gye bagamba kibanteekako nga bankutte maluwa nti bansanga n'emmundu bbiri tuvumirira ekikolwa kino era tusuubira nti gavumenti y'e Kenya ejja kukola okusinga okwogera obwogezi gavumenti y'e Kenya twasanyuse nti yavuddeyo neyeesamba tiyo teyabadde teyeenyigidde mu bumenyi bw'amateeka buno naye okuba nti kyakoleddwa ku ttaka ly'e Kenya tusuubira nti gavumenti y'e Kenya erina okukola ekisinga okwogera tuvumirira of course gavumenti ya mwami Museveni
obumenyi bw'amateeka bwe yakoze era ne tukowolamu n'Abannayuganda mukivumirire ate tutukoma okuwabula tukole kyonna kyetusobola okulaba ng'ensi yaffe tugizza ku kkubo ery'okutambulira amateeka ku ebikolebwa namwe mbiraba. Mwebale nnyo mwebale ddala abasore mu bantu. Just one question. Kibateeka wanga mwe bannabyabufuzi opposition ate nga naye munene mukukutivu mu byobufuzi naddala mu nsi zino ezitulinaanye entambula n'enkolagana. Singira ddala kikolwa kikyamu nnyo kya bumenyi bw'amateeka obuli ku levu eya waggulu. Kyongedde okulaga nti tetuli safe gye buvuddeko ng'abantu abanyigirizibwa mu Uganda wano nga yali ekyatambulira kubo eri okugondera amateeka. Naye kakati mwasooka ne mulaba abawagizi ba FDC 36 abawambibwa okuva e Kenya ne baleetebwa wano bumenyi bw'amateeka ne bagulwako guno ebisangosango. Naye ate okukikola omuntu ali ku levo ya Dr. Kizza Besigye kyongera otulaga nti tetuli safe, ffenna tuli mu buzibu era tulina okulwana ennyo okulaba ng'ensi yaffe eterera. Kuba leero kiri ku Dr. Kizza Besigye ekyakisobola okutuuka ku muntu yonna. English ekyo kyennyini mu Luzungu. Mu Luzungu badde mu Luganda. The fact that this is not the first time. We remember 36 members of the FDC were abducted from Kenya and illegally brought back to Uganda and charged. Now this an ordinary person, it has happened to a very respectable opposition leader, Dr. Kizza Besigye. It goes further to show us that Kenya is no longer a safe haven. We used to look at Kenya as a safe haven for dissidents in Uganda, especially that it had a certain degree of respecting the law. But now, if this is happening to even senior leaders, then nobody is safe. It should remind us to fight so hard to see that we bring back our country to the rule of law. The president of your country seems to posture as a regional head boy and basically turning other presidents of other countries within the region as pawns on his chessboard. Does this then validate that sobriquet of him being the regional head boy? Yeah, this should speak to all of us. And I'm glad Kenyans have always stood with us. It's not the Kenyan people that did it. It is the negligence or complacence of the Kenyan government. And according to Dr. Besigye, even if Uganda is victim, but there were Kenyans also involved in that gross action. So this should speak to us, not as Ugandans, and not only as Kenyans, but as East Africans. We have to put an end to this. I warned the Kenyans a few months ago and told them that they are not far from this impunity. If they allow that nonsense to happen, it will continue, and sooner than later, we all want to be free. So let's unite and fight impunity and fight dictatorship. Dictatorship can always spill across borders, like it is threatening to spill into Kenya. We must fight and defeat it together. Ekyo kyennyini mu Uganda, President wo alabibwanga Nampala wa region yonna etundutundu. Oyo si president wange era ekyo kimenyewo. Mwami Museveni nakyemalira we Uganda yefudde naggwano agezaako okwefula nti akulembera ensi zino zonna. Ekyo nno kituleetedde ebizibu emirundi mingi nti ne Rwanda yali egaddeko ne booda yaffe olw'empisa za Museveni. Kaakati yagenze ne Kenya n'agifuula nti yagifuga Kenya. Ekyo nno kyongedde okuswaza Kenya naye kyongere okutulaga ffenna nti obwana kyemalira buba mu nsi emu kyangu nnyo okubona ne bugenda ne mu nsi endala era tulina okwegatta ne tubulwanyisa ffenna naye temufaayo tujja birwanyisa tugenda biwangula ne Museveni tujja mujja. Mwebale nnyo mwebale. Alright. Nga wagambye nti Dr. Besigye okusinziira ku biva mu kkomera weewawo bannamawulire baagaaniddwa okuyingira eruzira bamulindidde wabweru naye agambye Dr. Besigye gy'ali ali bulungi azzaamu essuubi obulamu bwe bweyagala kale nekimwongera essanyu ate nekyongera ne bannankyukakyuka essanyu nti olaba comrades ababiri nga bagezaako okukyalagana buli omu ng'afunye ku kizibu ewa munne guba mutima gwa Basseruganda omutima ogw'obumu okununira eggwanga Uganda. Kakati nno amalala gatambula Kampala agudde munnabe naddala ku ssomero ly'abagagga erimanyikiddwa ennyo ng'ery'abagagga erya Kampala Parents mwana mulenzi Fresh Kid gye yamalira Felista the Superstar n'abalala. Kakati nno ng'abayizi baakagenda mu luwummula aba P7 n'abasigadde ligudde munnabe y'abasomesa okwegugungira ddala okuleeta essomero lino mu mawulire okuswala nti terisasula bakozi baalyo. Laba ebibadde Kampala Parents poliisi yeetawuluzza ate tukomewo nkwongera ebirala.
Your parents will have children. If there is a teacher here who is having a child here, ask if there is a teacher cannot afford. Or can you work in a shop where you cannot eat something? They even locking us indoors. They want to intimidate us because we want their justice. Yes, please. Indians are more favored. Indians are getting a lot of money. You see, can you imagine we get keepers where Indians are getting, they're getting 3 million and teachers are going home with 600. Get keepers as parents, they're getting 3 million because they're Indians. They're paid in dollars. Without changing even the food. The food is in fact the food they are giving is very poor. It's very poor. Rice is built in my house. It is very poor. The food they are giving is very poor compared to what parents are paying. Yes. Breakfast on. Let's see We are ready, come what may, or we are terminated. How much is this ready? How much are you getting per month? No. Emitwalo abiri. Can you imagine in a secure school omukazi afune emitwalo abiri? You're paying lots of money, but we are getting peanuts. What is happening? You talk about it, they lock in a dark room. What is that? And they call us being indisciplined, and yet you are not enough is enough. They're not afraid of KPS. This is the best school in the whole country, but what Yes, we can do further. Pray. Of Kampala Parents School. Alright, ebyo bibadde Kampala Parents kugambe nti polisi y'eggwanga Uganda yakoze omulimu ogw'amaanyi okutaakiriza embeera eno obuteegugungira ddala kwonoona wamu n'okwongera okukosa entambuza y'emirimu mu ssomero lino. Kale ebyo bikyatambula mu ggwanga Uganda, naye nsigadde nze munnasingo w'ensonga omuzira Ndiga Sunday Kiyingi ng'emanya ky'olina okukola kintu kimu kwe kwekuumirako bingi bikyajja.